Omwoleso gw'emikolo n'embaga gwatuumiddwa Bride and Groom Expo 2012 nga gutegekebwa kampuni ya Vision Group gutandise na bugumu. Abwoleso ab'enjawulo baleese ebintu eby'omulembe biwandyetaaze ku mikolo egy'enjawulo ng'embaga, okwanjula, obubaga bw'amazaalibwa n'emirala mingi. Boolesezza mulimu ebiteteeyi by'abagole, essuuti z'abaami, keeki ezikoleddwa mu ngeri ey'enjawulo, emifaliso, engeri y'okutimbamu ku mikolo, okuyooyoota abakyala, abakubi b'ebivuga, ab'endongo, ebyokwewunda by'abakyala n'ebirala bingi. Keeki yo enefaanana n'ekyembaga. Ate nga wali ne cake testing, ofuna omukisa ogulya ku cake, banange mujje temusubwa. Buli ssaawa 7:15 y'akawungeezi, wabeerawo okwolesa kw'engoye kuyite modeling. Cynthia Barbara Nankumba ne Joelia Nabuuma, abali mu nteekateeka y'omwoleso guno, balina bye batangaazizza. Bw'ojja wano, kikuyamba obutagenda ng'obanoonya. Onoja basanga mu kifo kimu ofule byonna bye weetaaga ku mukolo gwo. Omwoleso gw'emikolo n'embaga gubeerawo omulundi gumu mu mwaka, era ng'ogw'omulundi guno guli mu kizimbe ky'emyoleso ekipya e Lugogo nga gwakomekerezebwa ku Ssande ng'ennaku z'omwezi 5. Abalabi ba Bukedde bwenna abasseeko olwaleero tweyanzizza nnyo bwebale kujja, naye nga tulina omwoleso guno gwa Bride and Groom guno gw'omulundi ogw'okuna nga tugukola. Gwatandise leero ku ggwanga Ssande. Kurabukede TV, ndida malina sazi e Lugogo.